kolwa okutandulwa wiki ewedde pulezidenti w'FDC Inya Patrick Oboi amuliyati yakyusiza obukulembeze bw'oludda oluvuga gavumenti mu palamenti okutandikira kw'abadde akulira oludda luno wenikiza leader of minority Betty Aol Ochan chief minority whip Ibrahim Semuju Nganda okubula abakulembeze b'oludda oluvuga gavumenti ku palamenti bakiriziganya nangeri enkyukakyuka zino gye zaakolebwamu naye bw'abanga yakikoze nga yakikoze kugoba abatakkirizaganya naye then awaliwo obuzibu ebiva biragana enkyukakyuka zino zaavudde ku kusika omugo wakati w'obukulembeze b'oludda oluvuganya ku palamenti n'ekitebe kya FDC enajja nankombi That is dangerous waters to trade on. Wini kiza nga yabadde akulira oludda oluvuga government ku parliament yali mitala wa mayanja ku mirimu emitongole ng'enkyukakyuka zino zikolebwa agamba nti n'okutuusa leero tanategezebwa mutongole enkyukakyuka zino wadde olukikolebwa ng'olukolo sinaafuna buwandiike bwonna wadde nabiraba ku mawulire ne ndaba mukama wange ng'alangirira nti yakyusiza obukulembeze sigaana ate era sigenda kiwakanya naye ekyo mu mateeka twalayira kukuma constitution y'eggwanga tulina kutambulira mu ki mu mateeka ng'ayogerako ne bannamuli ku palamenti ategeeza nti ekyukakyuka zino teyazitutte bubi naye engeri gye zaakoleddwa tematiza wadde party president agambye nti agezaako okuntukirira tandaba kubanga as a father when you start saying your children you don't see them it means you have lost control of the home. Ategeza nti sikulemina mu office naye aliza akiseera kutuufu nga mateeka goberedwa aweyo office. Nkumikirize ndinde baluwa baluwa bwenatuuka ndabe ani gwengenda kuwaaki gwengenda kukwasa entebe. Ono ng'alina ababaka okuva ku ludda oluvuganya era tebakkaanyanyisa abakulembeze ba Mulyati obuyita oludda oluvuganya oludda olw'abatono newankubadde nga mateeka ng'alambika kirala. Article 82A of the Constitution teyogera ku lead of minority eyogera ku lead of opposition ekyo kigambo opposition we kiba kituzitoweranga pate tubite kati bagamba FDC betegedeza kwemanyasajja nga bwe kuli oludda oluvuga gavumenti kisanja kino we kinagwerako ebintu byandikyuka yesonga lwaki njagala kuwabula pate yange nti bwe baba bagenda kuleeta abakulembeze abalala tetubaganya ate tulirenda okukolagana nabo naye bakole correction mundowooza leero tukulembera naye n'ebibiina ebirala biyinza okukulembera naye engeri gy'oyisaamu banno nga ffenna tuli mu struggle y'emu ey'opposition gwe ne weefuula vumbi njagala otegeere nti luliba olwo nawe obeere minority era nga bwe twewadde erinnya lya minority wayinza okulabikawo ekibiina ekirala eky'opposition ne kibeera majority mu mbeera eyo ssaabawandiisi w'ekibiina kya FDC Nalala Mafabi awandiikidde sipiika wa palamenti Rebecca Kadaga amutegeeza ku nkyukakyuka zino nti kati Robert Ochan yakulira oludda olwabula gavumenti ategeeza nti Ssemujju Nganda e Nampala ng'alambise n'abaka abalala bebabadde ebifo eby'enjawulo ono amusabye akola enkyukakyuka ezeetagisa mu bwangu ng'amateeka ga palamenti bwe galagira mu lukuna lano muliro tuzibwa ku kitebe kya FDC Najja Nankumbi omwogezi w'ekibiina kino era nga Nampala wa FDC Ibrahim Ssemujju Nganda ategeeza nti sike kaseera okwogera ku nkyukakyuka ezo kubanga ebiwedde bingi emabega kakati olwayo twagala kwogera ku bipya ndowooza bwe tunaafunayo omwagaanyo gw'okwogera ku bikadde tujja kuddamu nayo tebyogereko Obedi Tutale ne lwekyo nakasiba kusakidde guli eino ku Lwabukedde TV.